yabadde tuteesa. Nga bumanyi biri ebyagwawo kubanga walina okujja. Ebyagwawo bino ebyabuna abazungu ebya koffini kitwali twalyongezayo ennaku 14. Tunazimanya ensonga. Naye muko tulabika kati tulemereddwa kubanga ate oluvuddewo 14 ate walabika wazzeewo 21. Tugamba okusinga lebana kubi esimu bakka. Tugambe ojja otuziike mutabani. Gamba munnaayo. Kati kubira mutabani ono atudduukirire. Ku bintu bye wali ogenda okuleeta okutwala muwala waffe Nassali. Otuddukirireyo ku... Otuddukirireyo ku... Ku buwunga? Taata. Ku nsawo y'obuwunga, Omuceere... ...ebijanjaalo naawe tebabitwala. Mbune ebijanjaalo. Emuko, bobo sebode. Ne kabutto. Okateeka emuko. Taata. Muko, mutabani. Nange mbadde ndi munteekateeka. Ngaje balabba kubira munnange. Nze kasannamanya ky'ogenda kujja okutwala mulange ndati. Genda okujja okutwala ky'oteesa kyonna nze mba sirina kye nnyinza kugaana. Kasobera ng'ogenda kujja okutwala Natabi. Taata ku mbeera eno eriwo ate eby'okuwasa Natabi. Muko, mutabani. Tubireke. Kaka!